Mwebale kwe kumira kumukuto wa Ugandan lifestyle. Manya nze sigawa mulishit. Mukura cha manya mwena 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 bavayo ne mugoberida. Katika akati, nsoka ne mbagama nti mwite ku 0 mchenda mokaga nkaga munana tano mubili. Kwe na wena ya galo kusala mubili kusana awi. Galo kuja njibu obradi wa ausaz na abasajja. Abanafu. Katika akati, omchala Patricia. Patricia nawa kuza. Alimu sinia ya kutano. Ile asobodo kubanga. Aweza emiaka. Kumi na munana. Mukupostinga. Wali wabavubuka. Ababadewonga wala gira daranti. Bulijoba lize mwana ono. Mujukira omwana ono abasinga obunyi mwatandika omulaba mu luyimba lwa Sitalos, yes. Mu 2014, ng'alimu na ba Triplets Ghetto Kids, era naye mwali. Bwe batyo nga ba performing, era oluyimba lwagenda viral, nabo ne basobola okubanga beerinnyira ku nnyonyi. Mujukira nti French Montana wano yakomawo, n'akola nabo oluyimba, unforgettable, ate n'abatwala, ne batuwalinga. Katika kati, onoruwezeze miaka 18, abana abalenzi tebaswadde kugenda kukomentinga, tebaswadde kugenda kuwayo ngeri jebade bawulira eri omwana ono. Abasinga obungi balaga nti Patricia bobo wezeze miaka 18, newankubadde nti okyali mu ssomero osoma naye manya nti nno oli ready okubanga naawe okula oba... nsonga bwezityo abantu nono bote batya kuswala ate batya kufirwa kale bano balaga nti mbutuufu omwana ono babaddenga bamulinda ne bamubala mwaka ku mwaka nti kati olina 16 olina 17 kati wabezeza 18 kiregeza mu mateeka aga Uganda omwana yenayinayina nowo omufunisa olubuto ng'awezeza emyaka 18 si musango guba musango akozeseza manyi nga wamusiza obulwadde n'ebirala. Kati bano basanyufu nnyo era abasinga obungi balaga nti batandise dda okubanga beewandiisa. Ne nno gwe bawandisizaako yabalaga si byaliko afokasinze ku mazina ge na ku future ye kuba mwamulabaawo yegatta ku BBS telefayina n'asobola okubanga akikwasaganya mpola mpola. Kati bano bagamba nti ebyo biveeko emyaka gy'olina tukyali mwana muto. Jangu tulabe, jangu tukulunde, jangu tukusomese ensi. Abana b'ennaku zino bannange banguyira ebintu. Rosenti Patricia nawe ogenda kwekuuma, wekuumire ddala paka w'olifuna omuntu omutuufu. Ye omutuufu omulabira kuki? Ye yayinza okubanga akyaliwo. Kale, wabanga okyekuumye wekuumire ddala. Bw'obanga teweekuuma nga waliwo yasooba era sigala nga weekuumye. Abavubuka banne mwewummuzeeko. Wano nno waliwo abantu bebazze bateeka ku lisiti. Olina ateeka baby glory ya Kristi. Na gamba inakati 16, 17, 18. Banange, mwena abavubuka mugenda wasa baby glory ya obono. Omuwala Patricia. Rachite mwe umuzaka, bakazi banji fune namba yu. Nosanga no omuvubuka miaka 3-5. Mwena yali nze Patricia. Bagambe yengo omuntu tafuna omuntu gwayagala oba gwabera naye ajja kwagala omuntu omu. Nino obalaba nga bonna bakomentinga buli omu ayayana atera nga still bamusumbwa. Yes, buli muntu afuna ebizibu n'okusoomoozebwa okusinziira ku bbanga lyaba alina oba ku myaka gy'aba alina. Abakadde n'ofuuka sita obiraba. Tandika okufuna abakungu, ono weeri, abakwettanira, namwe abavubuka abakyala nga mwakafumbirwa n'ofuuka sita. Abantu baagala nnyo badaivatinga okuva mu bufumbo bwammwe. Kati ne bano abaana abatannaweza emyaka 18 ne bafuuka basita. Babeerawo mu mpolampola nga oli ababala emyaka kati guno gumu gino ebiri kati akuze ne batandika okwewandiisa. Ne batandika buli omu okuwaayo endowooza ye. Munnange olabika bulungi, munnange ofaanana bulungi. Bannange musevinge tuti wammwe paka naiti n'ebirala. Muleke muve ku mwana w'abendi asome akwasaganya emisomo asobole okubanga amalako sini ey'okutaano ey'omukaaga asome ne kosi gyayayana okukola. Mulekeraawo okugendayo nga mulumba. Mwegendereze omuntu mumuleke wali tuko okwesalira wali bagamba ne muleme okumwatakinga ku social media nga mulaga nti mulina kyakola ki
mwena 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 chemu mwagaza. Katika kati, au ngatufu deo, netugenda kuwa leo mchala Lydia Jasmine. Lydia Jasmine aina oruimba lualina, aurumanyi kidua nga tonkozesa. Tonkozesa orunoruimba lupia, lupia nyo nyo nyo, era lulunji nyo, era lulunji, ora lunyuma okuwuliriza. Ono nono, yavudde ku Instagram ye, nasobola okubanga ateeka wika video, ono nga tizinga abasajja bonna nga abalaga mbotofu, nze nakula era mama yangu za buli kimu nkirina. Ono y'omukyala abasinga obungi gwe balowooza nti maybe engeri gye tuli mu lockdown okuva 2022 paka 2022 baatutadde wano mu January. Kitegeera nti naye ayinza okozesa ogwo omukisa n'asobola okubanga yefunira olulenzi, olulenzi asobola okubanga ayina naye nga yefuniramu omwana. Kuba twalaba abantu bangi nnyo abaazaliramu eyo periodi, Chosen Beki mwamulaba, Rema Namakula ne mumulaba, n'abayimbi abalala basobola okufuna omukisa ne bazaala. Kati nono ono yasobola okubanga asimatuka lockdown ne yeekuuma n'abeerawo bw'atyo. Kati era y'omu ku bayimbi b'otunuulira n'ogamba mbutuufu yakula figa, mbutuufu ayina omubiri gibandi gavumenti gireeri egyalagirwa. Ono yabateereddeyo ka video ekyo kye bayita oba kookoonyo oba kye bayita ki, naye mwattu abasajja ebiseera ebisinga ebibaagala okulaba. Naye omukyala ono mwattu akyekuumye, tabeera mu sikandozi nnyingi nnyo. In fact tabeera na musikano, abeera unakuwa muziki gwe n'ateekayo abamwagala ne mumwagala, abamunyumira ne mumunyumirwa. Yo Lydia Jasmine obulamu bwe bwatyo wa butambuza, newankubadde nti okulaga ebimu ku bitundu bye eby'omubiri tekimubeeramu kizibu. Nga olaba nti nno abantu abamu enkofiire kubeerako nga tekuva ku mutwe, abalala n'obeerawo nga mu butuufu oba oyagalawo ebikkirire wenna wenna. Kati n'ono mu butuufu alagira ddala nti nze kasita nyambala engoye ne zimbuutikira ne zimbeerako ekyamazima, zibeera zinjokya. Era alagira ddala nti yandiyagadde okubeerawo nga mu butuufu yeekolera ebimunyumira, yeekolera by'ayagala. Era wanano ku bantu abamu oba abayimbi abamu abasinga okwambala engoye n'omulabira ddala ng'ayambadde alaze omubiri, oyo omukyala mwali amanyikiddwa nga Lydia Jasmine. N'omukyala pia pound naye mwali. Ate bwe tudda ku kabaka waabwe oba bakabaka okuli Shiba Karungi ne Winnie Nwagi, mwattu akubira ddala omuziki luyimba ku luyimba. Era kye nasanyuse nti abantu ba Swans Avenue baateekateeka abayimbi baabwe era ng'akola show mu butuufu n'agimaliriza nga mwenna mwenna musiimye nga tekuliko n'omwatoma. Kubanga omuyimbi ajja n'ayimba ennyimba ezisukka 15 ng'abayimbira luyimba ku luyimba luyimba ku luyimba, abaffe oyo yinza okumubanja. Nonno waneeno yasazeewo n'agamba lwaki sibanyenyezaamu, n'abeerawo ng'anyeenya, n'abeerawo mu butuufu abasajja ne bawulira ng'amaddu gabatta, ne bawulira nga mu butuufu kyakola kye basinga okwagala. Newankubadde nti n'ebintu bye tunuulira ku bayimbi abamu mubeeramu omuyimbi abeerawo ng'asikaasika akagoye, naye omukyala ono ne waba ayambadde engoye nnyimpi, mwattu amanye engeri gy'azambalamu ne zimubeera ku mubiri oba lwakuba abeera kotoni nga ngoye za bbeeyi ne luba nga terwesikaasika kudda waggulu kukunamira nnyo bantu. Aba akunamine kukunamira nnyo bantu yaba amanyi kyayina okukola. Ne businga omunyi basinga okwagala oli najja ne yeetegereza kaka kino kisambi kya ddala, zino tatu za ddala. Hii by'omu ku bakyala abasiiba mu gyimu okusobola okufa ku figa zaabwe, era figa ye w'ogitunya mu butuufu tefaana na myaka gy'alina. Sigaonee weyogeza nnyo, kati ayina emyaka emeka? Tefaana na myaka gy'alina, tekifaanana. Omukyala wabanga ayingira katugeze emyaka 29 ku 3 nga bw'agamba, eyo figa gw'osobola oggyimu egyo emyaka. Anyway, obulungi kwefaako, obulungi kwekolako, kasawekolako buli kimu n'okitereeza n'abantu baba bajja kwettanira okwagala by'okola. Bw'osanga omuntu ng'ali eyo olunaku lwasoose okwambala olugoye olumpi public n'emulaba, bannanga yonoonese, bannanga kino, bannanga kiri, naye gwe tuuka ku stage oba mbivulu olabe bantu baani gwe basinga okwagala.
ani kuba singa okuyirawo omubiri osanga abana nga bagwa shiba karungi mukafuba nga badai hadi be nga mbutufu omwagala okuzama naye nga olugoye lwayamba derukomeno waggulu nosanga abantu nga mbutufu bali awo kulidya Jasmine naye nga olugoye lwayamba luli eno waggulu wini nwaji kati gwe noberawe eno ngoyimba bandiwo ngoyimba kadonka muwo ngomumunya naye mwatu nga tolabayo muntu n'omu ajja kulwanira na kusanyukira ndowooza batuka ekiseera bakuba muziki ne gubeera mungi nnyo kati omuziki ogwo we gubeera omungi ennyo ne gusinga omubiri gwabwe yes dhani abayimbi nojja ng'olaga nnyo omubiri ate ng'omuziki mutono so kapa kat yimba nnyo omuziki gubeere mungi okusinga okulaga omubiri Shakira yimba nnyo omuziki gubeere mungi okusinga okulaga omubiri uchitegede kale bibye bigambo byange nze segawa mulishide.